Bobi Wine nakugamba era nkiddamu, he's not good in politics. Era tojja kumusanga nga akola mwana ayogera ebyakabi nga politician. Ya masteringa game just. Si ku master ate bogamba game kintu kirala naye yakuuma lane abantu mwe bamutegeerera, abantu mwe bamwagalira era mwe bali n'essuubi. Era nkyogera ono Bobi Wine ne bukyolo lunaku lumu n'atugamba nti Musonyiwe naye Museveni muntu mulungi oba muhozi muntu mulungi amasima akacupa konna kayinza okuba Bobi Wine kayinza okuba Bobi Wine oyo nagatayimbagako kigambo neki Big Eye tuzazino bofuna time oyogera naye alinga ali mu biroto bye ebintu byalota ngoboli abimuko byali ali bulungi bwe twogera kati bisobola okugamba naye ani atulaba Big Eye oli yalinga ku stage n'akaba amaziga alinya ku stage ne bamukuba obucupa tudde wano mu nkuuka performances singe zabadde okuzaama tosobola kusoma performances zitano takona ku Big Eye nenga first of all enyimba ina meka zo manyenzo but ina music Big Eye ene nyimba aine nyimba ze okay kazo zimu ku factors Big Eye wasula indicator sebo tumulaba n'omunyomba physically fit tomita wakuzanya Big Eye oyo yaliko stage master nga asinga ne Kenzo waja mu biseda ba Big Talent Big Eye yali stage master nga asinga ne Kenzo bana bonna bolaba gravity omutuju amanyi gola bakozesa ku stage Big Eye nga yimirira ku stage Freedom City najitta kanawe banange chichi ebivulu munyumyako binyumye tembibeeramu Big Eye yayimiriranga ku stage Star Boss omumanyi Star Boss omumanyi bwe yali n'omuyimbi mulaba Big Chief olunaku lwe yakeera ku makya n'atandika era crossinga lines n'agenda mu lines zatakolaki kuba Big Eye namulabako ng'ali ewa Mbabazi ne mulaba ng'ali ewa Museveni ati yagenda mu go forward ewa Mbabazi ng'anoonya ye token erigaana njukira concert ejasooka okukola ku grand one yali etya so olwaleero Big Eye bwabanga ya crossinga nakomawo mu bantu kuba abantu balina obulumi bwabwe this is not a political show naye kano katukayiseewo katono nnyo abantu bali bubi abantu balina obulumi munda mitima gyabwe once you go from them n'ogenda okulya sente zaawamu bakulabanga mulabe waabwe kubanga gwe omuntu omunage nakyesiwagira gwe omuyimbi okusala n'ogenda ew'omuntu n'akuwa obukadde 7 lusobola okuyamba abantu 7 okitegeeza nawe okkirizigana n'abaali eddwaliro omukulu byagaa nti baali eddwaliro ly'ekiruddu si dwaliro lyokka abantu bano bafuna sente ezaliko z'oluguudo wano waggulu wafu omuntu ogu nagenda n'afuna obuwumbi obu naye obuwumbi 5 bukola ekkuba eryo mpaka emunyonyo nfuna kati buli bwolya sente ezo abantu baga nti kale gwe genda lya sente beera n'abali obulungi fe abali obubi tukoleki ankololadi Mayinja akyasobola singa abasazeewo okucrossinga line okuva eri n'akomawo n'akola Big Eye kyeyakola akyasobola okubeera omugazi n'okukirawo abakatuliki mbaagala nnyo be banzaala omukatuliki alina essaala ofunye ekikonde bwoti omala okufunya ekikonde n'oga nti gunsingidde ddala ekyo omala okikubamu ekikonde emirundi 3 mu kifuba father akuwa ekisonyiwa nakusabira n'otambula n'ogenda Ronald Mayinja bw'abanga akitegeera nti abantu yabanyiiza nfuna bulungi abantu abo n'akomayo n'abagamba nga bwe tuyimiridde mu kamera ga nti you guys I'm sorry naye kati nkomyewo okubaweereza bannayuganda Katonda yatukola bulala olaba ex okufuna abakazi bonga 6 n'okomayo wa maama w'abaana n'omugamba maama w'abaana nsonyiwe yali sitaani n'obuze gwe sitaani wamusanga mu paaka ki n'akusonyiiraawo nemuddayo obulamu ne bukola ki obulamu ne butambula Ugandans can easily forgive you once you extend your apology to them. Simon, nakyo njagala okubuuza what's the factor Bobi Wine in this music industry olw'ensonga osanga omuntu ng'ensi emukyaye bamukuba bukiba bakola ki wabula bamugamba tumusonye ne bamwambaza akakofiira ne batandikira ekyenjawulo Bobi Wine kyalina kiri kimu abantu kye batategeera nti layini ye gye yakwata okuva olubereberye gyakyatambuliramu muntu wa wansi Bobi Wine yavaayo n'akugamba nti mutugambire ku Jennifer kyekibuga kyaffe nga Kampala alemye omuntu atandikirwako omuntu atunya Bobi Wine nga sevia we onfuna bulungi up to this point of time ebigambo byayimba byebigambo byayogera tabivangako kati akyali mu maanyi g'abaki g'abantu era nkyogera Bobi Wine ne bukyolo lunaku lumu
n'atugamba nti Musonyiwe naye. Museveni muntu mulungi oba muhozi muntu mulungi. Amazima akacupa konna kayinza okuba Bobi Wine. Kayinza okuba Bobi Wine oyo. Nagatayimbagala ko kigambo neki. Abantu baagala ye baagala bigambo byavaamu. So yensonga. Anko nabadde nimukubira. Era tebamwagala nti alinayo oluzi lwe yali abakoledde. Tebamwagala nti alinayo ekkubo lyali abakoledde wadde eddwaliro lyali azimbye. Naye lwakuba nti yakuuma leeni ye. And it is a fact of life. It is a factor of life. Abantu abakumanyidde ng'oli radio presenter, ng'oli TV presenter, ajja n'abawa sports. The day you will come into entertainment, bajja kukyayirawo. Bakutegerera ye. Bagati Anganye ebyase nno yali abitegeera naye kati katandise bino ebyagunjono bino. Toyinza banga bino bimanyi. Toyinza kubanga gwe obadde otema embizi n'ofuuka maseeke essaawa eyo. Tebikwatagana. Bobi Wine yakola project songs. Ezaali ennungi ennyo. Project songs nga Dipo Nazigala olwayo lwakafeero n'awandika Musada akolaganye ne police obuyonjo. Kakati olwo oluyimba lulina kabiki okubuulira abavubuka obutaddamu kunywa njaga. Yakola kibiki abo kakati gwasala ebisango ennyo sebo sala obusango okube Bobi Wine amayinja. Nakola oluyimba lw'obuyonjo. Nakola oluyimba lw'abavubuka okozesa akapiira okwewala obulwadde bwa siriimu. Malaria. Nakola oluyimba obululu tebutwawula. Onfuna bulungi. Project songs.